So, mu video eno ngenda kwigiriza engeri gy'osobola okufunamu omulimu e New Zealand. E New Zealand ng'ofuna omulimu gwa visa sponsorship, okitegeera ky'ogenda okukola, ogenda mu Google otaipingemu careers.government.newzealand onyige okirikingewo. Bonna amala okirikingawo, ekigenda otuukawo kyangu nnyo. Egenda kukopeninga page eno. Page eno ginyigeeko. Eno video ngenda bayisaamu quickly, si byakumala budde, okitegeera. Ebintu bineno wanafuna obudde gendo obisome tebikujja ko kintu kyonna. Funa obudde jangu wano isemu ojoyisemu naye kati sawa zineno ngenda kulaga bojjo wano ku kigambo job profile laba kala kagambo job profile bokanye tota wana kusaininga mu website yawe tojizanyira ko simu wana mutonjo oli mukuzanya okitegera tozanyira ku website jangu waneno ku job profile. Bona jano ku job profile. Ekigendo tuuka ogenda kujoka nyigemu ka job profile kano. Ka job profile kano bona kanyigamu kigenda kulaga nti emirimu eyo egirikola ki egiriyo. Kati nga tonaba kugenda ku website za gundi za New Zealand kunoonya mulimu. So kujja waneno otaipinge wo mulimu gwo oba gye guli. Oba guli valid kwanga liyo ne profession ezimwe zitali valid. So jack typing wano tugeze oli waiter otyping emu waiter bona agenda okuwa waiter wanene kibagenda okuleta bagenda kuletera opportunities eziliyo ngeza aba waiter ndozo ziraba kati ekiralo kyosobola okukola tugeze okola mu construction wandika ho construction okitegeera. So kuno nyo mulimo lwaki mbaletera website ino kubanga njagala musoke mulabe oba mulimo construction labor okitegeera olabe ne sente ze bakuwa bino byonna babikulaga ne sente ze bajja okuwa omwezi biki byonna kati ekiddako ky'ogenda okukola ogenda kugenda wanene wali akagambo mo about this job okanyigeko bona akanyigako website egenda kugulawo eno website ya New Zealand ndozo olaba careers.government.newzealand okitegeera ate namwe mukimanye nti domain zino government.newzealand domain zino eno baziwa government okitegeera kati waneno bagenda kukubulira byonna ebikwatagana ku mulimu sente mmeka ze bakusasula experience okitegeera ky'ogenda okukola ne bino bisome pe osome ne bino eno what will you do skills ze weetaaga condition kati ebiseera ebisinga teweetaaga olaba tebeetaaga basoma entry tebalina entry requirement teweetaaga kubanga wasoma bakugamba ojja kusomera you need to gain skills on the job ojja kufuna skills kukusoma kuwa kumulimo tewetaga kusoma okitegeera nabagamba ebweru tebagala basoma ebweru bagala nnyo abantu abataasoma era abataasoma bawa nnyo sente okusinga abaasoma okitegeera personal requirement useful experience byonna byonna obigire kati nnyina kyenjagala okulaga ekyamaanyi bino byonna ojja kujja obisome website link ngenda giteeka mu bio kitegeeza description ky'ogenda okukola ogenda kujja wano olaba wane wagala akagambo vacancy website laba video eno nga film. Tolaba video eno ngo yagala ku applying mulimu nedda. Bona giraba nga film. Ogenda tegera byenkola mu video eno osobola okugenda kugamba ogende. Kye tusookedde ddala okukola tusose tugenda mu website ne tunoonya omulimu gwe twagala. Ekigenda okuddako ky'ogenda okukola ogenda kukwata ekkubo ojje wane eno wano wali view a list of vacancy ogenda wanene wali akagambo list of vacancy ky'ogenda okukola ogenda kwate kubo oje wanene kugundi ku Northern Job Vacancy and Recruitment website kati wanene olaba zino recruitment website zineno zino zonna bitundu tobinyigako bona binyigako bigenda kuteka mu home page kati kigendo tukawo ogenda kwate kubo ogende waneno wano waguru waneno Northern Job Vacancy and Recruitment website wano bine bitundu byonna biri dawa bine bitundu byonna biri gundi New Zealand kati cho Wellington Job Vacancy bino byonna kati zino zonna recruitment agencies ezili e New Zealand kati kigendo tukawo inti recruitment agency sizine ziri e New Zealand osobola funa omulimu olaba eno super primo hospitality solution kati kyoba oyina okukola kiba kyangu nnyo oba oyina okukwata ekkubo oggulewo website eyo
Uchitegera. Katingene eno inter people, nation based human resource, and a human resource, and a work life that provide permanent and contract recruitment services for corporate, not non-profit. Ochitegera. Katiche tugendo kuwala, tugenda kujawa neno, zino oino bisumabi neno. Ochitegera. Nola wa recruitment gundi eno, ewa permanent, obato wa permanent. Ochitegera. Katiene gawa casual employment. Ne permanent. Katienu ya Christ Church based recruitment, commercializing in industrial and job placement. Kati ogenda kola, ogenda kukwate kubo, onyeyo emu waneno. Jola bango, mazibi nobyo nobisoma, chogenda kola, ogenda kuja waneno, opening gundi eno, nji opening zenze mutabu indalanga. Kwa sa computer, na yuko simu go, sobo logenda nojinyigamu bunyizi waneno, elabo najinyigamu wati, egenda kwele ito, chitegera. Kati chogendo kola ndo uzo ujiraba. Kati wanoba kugamba Southland, New Zealand. Walaba places to visit, things to do, food and drink, accommodation, events, plan. Ochitegera. Tologi nga website zaabwe. Soka otegere chicho ya gala. Kati chigendo okudako. Ogenda kunonya wa jo, engeri jo kufuna momo limo ku website kugundi yawe. So chogendo kola. Changu nyo. Ogena kusoko jawa neno. Places to visit osoko bitunulide. Ochitegera. Things to do. Ochitegera. Bino bino bitunulide. Accommodation. Ochitegera. Live and work. Osoko kujawa neno. Nogenda ku live and work. Katu ku live and work wanu ogenda yu. Gendo osoko so maybe into bia. Webi no bino nabi. No bino nabi. No bilabe. Places living here. Working here. Bino bino gena gendo obisome. Obitegere. Ochitegera. Banobo naba ina information yonna ekwatagana kukolachi. Kuongeri Joseph Olu kunona mdozo lava. Seek is the New Zealand number one employment marketplace. Find jobs. Ogende waneno onyigeo. Bona nyiga obo oti. Ogende lava bagenda kuletira. Seek Australia. Katieno website eri Australia. Osobolo funo umulimu. Chosobolo kola. Newe nagamba seek Australia. New Zealand. New Zealand. Australia. Bionabie. Bionabie. Ochitegera. Chobo ino kola, osobolo kwa tekubo, note kamu waneno, visa sponsorship. Obakate, eweno mbatute yu wala nyo na yenu, mwinzo beta bitegera nyo na ye, katukole wetuti. Dayo walieri, ononyeyo wagundi endala. Walaba nga bakuteka kugundi kupati endala. Osobolo kuda wano, nononya ye endala. Changu nyo, katieno, soketu jireke kubangeno, eri advanced muko. Na eche tugendo kola, tugenda ku openinga wo eno. Katino jitugendo ku openinga, eno ndozo jiraba. Eno jitugudeo, ndozo lawa recruitment. Construction, register, corporate, services, ndozo jiraba. Awards, company ntufu. Si company ya chifere, katicho gendo kolo, genda kujawa no job seekers. Bona jane no ku job seekers, eche gendo kutuka, ogenda kulaba. Register with us. So sobolo kujisteringa na bo so wano ba contactinga. Waneno sobolo ba contactinga ngukosa email address. Nova sindikira message. Nova gama ti amanya agange wampita gundi. Mbeera munsibu eti. Olaba binobyo na wano na wali message. Awaguru wanene wali erinya email address. Subject name of chino submitting. Esimu ya bo jiraba yiyo mwagala nyo connection. Esimu yawe yiyo, ne off, ne gundi yawe yiyo, dozo lava New Zealand, nechi, ne email address, nuwa basindika, nuwa gama balange, badenu nyamulimu kwa cleaning, badenu nyamulimu kwa security. Wano chisinga ku okwate kubo kusabu meetinga CV yu, ne kavaleta yu, rwachi kubanga baina CV ne kavaleta zaba ntubanji, na zino email zubazu wa makuru, zino office, kubanga, neba employer bako zisa zino chi, bako zisa zino zigundi, zi email address. Ochitegera. So uja genda waneno osoko some e video osano genda no view jobs no viewing a jobs zikola chi ezidiyo kati waliyeri wenkola gidde byonacho jokola fisa ya kadde nchimanyi muri bakozi mukola nnyo abamu mwino obudde bungi zino zonna recruitment website gendo zinyigeko osoko some wild job listings ngeno cover staff ogendo bikole chi obisomeko bino byonna gendo obisomeko tebi kujja kwa dene chintu chonna okitegera gendo obisoma kubona bisoma ko byonna obisomeko bikuwa makuru olabe zino zonna recruitment website gendo fune email addresses zabwe obasindikire okitegera obasindikire okitegera oba gendo basobola kugamba registering nabo bakubulira emirimu ndo uzolaba general labor
Ochitegera general labor ndo uzo vila wa junemi ni mwe jejiri. Ochitegera metal trade assistant, parts engineer, day shift, night forklift, public sector, class 2 driver, guayagalo wa driver ndo uzo jiraba. Eminimo jejiri, tracker tire charger, traffic controller. Jino junami limo, jiri dawa, jiri New Zealand. So genda, olabe recruitment website zinoze nkulaze zino. Ochitegera, gendo zirabe, okwate kubo, ogendo zinyegeko. Nzese sobala zima layo mu video yenu kwanga nyinebi okola, nyino genda na okola, nokola bie nyino okola. Na ye gwendo zinyegeko, kwanga wetu na zima layo zino zono no kwa igiriza yewezikola. Chija tuwa la video yesa wanga kumina munano wasa. Obese nakunga bidi obe nakunga nya so mgende mubikoleko neyanze gobudde bwe mumpadde mukose email address ne phone number okitegeera genda ku recruitment website zino zina waneno mu contact us ensonga etesawo contact us page kusobola kwogera nawe genda olabe ne address yabo ogiraba yino wobo sindika message obakubire simu. Techikujia kwa sente ngo inacho ya gala. Kwa zisa sente. Ewedu tewetaga sente. Na ewetaga sento kuwe simu. Wetaga sento hugula dato kusumulo sindika email address. Kwa zisa sente. Jange wa samu sabone kukulele CV ne kavaleta. Biona haba sindiki na mu email address. Uobato bimanyi. Ochitegera. Ate tewezi gawaza. Mbunze nja bie kurira. Kumanga to bimanyi. Wala nomu ni mogukule miyo kufuna. Tosoba na kujenu mwuzi website zino zono nabi nobyo nabi enkulaze bio no wade tobimanyi katugunga mbotia nti CV nja jieko lile chitigeza tobimanyi biwe professional abisobola abikolele ochitigira hii nga musobolo za sente za agent tezibula eza agent tezibula na ezo kola CV ne cover letter zikubula ensongere telecho nti agent ya kusubiza na ewoba kankubulire wobu paddeyo omwoyo n'osoma ebintu bino n'olaba website zino nga eno gyolaba olaba eno siiki ye egundi eri Australia naye w'omulimu okitegeera naye gaba emirimu bw'oba otaddeyo omwoyo eno siiki New Zealand newe nagita Australia anti zinamanyira Australia bw'oba otaddeyo omwoyo osobola okufuna omulimu. Bintu bya kuteka mo si bya mukisa bya kwebelera mu kusoma ndozo laba 482 mechanic okitegeera clinical care manager okitegeera jino junne mirimo jejiri clinical manager emirimo jino kamba bulire wolaba ko wa manager nola ko ba tegeza nti gwatasu na tasola gukuwa bagukuwa naye jukira bak training bakuzayo kusomera no soma okitegeera so bantu mwete mwemala amumanyi mukimanye nti kano katale kalamba baka itana labor market katale osoba na ufundo mulimo labor market bako sabuko sa CV kavaleta na mpapula za government biyo yoka ngufundo mulimo mugende musome ebintu bino abasilamu salamu alaikum abalokole mukama ebaziwe neyanze gobudde bwe mumpadde website yenu link ngena jiteka mochi ngena jiteka mu bio mugune mu video description mubikolechi mugende mubi ilabe mwebalide dala mwabagalo bakolera CV kavaleta mujemba kolire wobanga gwe bikuchankala nyemuko osobola kujja ku consultation noyogera mukko nange okitegeera mitwalo 5 CV njukolere mitwalo 10 ne kavaleta mitwalo 10 ezo sente siza abwaze wobo yagala mbikolenga mbikolera obola banganze kuchajinga nyingi gendo nonye yo omulala abikolere kastamba igiriza binonga byawe ebisingo obukuru siba chajinga ebitaina makuru nyonyonyo mba chajinga kati gwe gendo ufuna yo omulala abimanyi abikolere asoro kukolera CV ne kavaleta oba nawo byekolere bine bintu sibya kufera sibya kusabiriza okitegeera nyina jenkola nange jinfuna akasente akangi kati ebyo musibe bulungi mwera basiyombye mbabulirira mumuli ba student temuli ba follower bange musibe bulungi abasulo bulungi musulo bulungi mwera ba.